Naye akoze bulungi okuwandisa ekibiina, naye abantu bamanyi People Power. Naye kakati bwe bamanya People Power, ate n'okyusa erinnya eddala, kiringa okutuula ebigezo. Otuula ebigezo, obeera mu ssomero, otudde ebigezo, ng'ogenda kutuula ebigezo, naye ng'essomero lyoliko teririko center. Abazadde bakaaba, abayizi bakaaba. Kansuubire nti abantu abalonzi tebajja kukaaba nga nanyini kibiina ate kyebaguze yeefudde. Kati okukola ekibiina kino kituyambye. The fact atuzanyidde omupiira ogutabirangawo nga NRM, kulwokuba kakati fe abayimiriddewo abamu kugenda mu aba palamenti tubadde nga tulwanyisa abantu, naye akugamba, "Nze ndi DP, ndi People Power. Nze ndi FDC, ndi People Power. Nze ndi Federal, nze ndi People Power." Kakati tugenda kulumba nga tulumba ekibiina. Awo kakati NRM ate eryoka ereeta abantu bangi nnyo mu palamenti. Kirungi, njagala okuyozayoza muganda wange Honorable Kyagulanyi okufuna ekibiina mwavuganyiza mu byobufuzi, naddala ku ntebe eneno eyawa president. Ffe ngaabamu twakiraba dda nti omuntu wabeera mu kibiina, at least ebyobufuzi birina engeri gye bitambulamu gy'ali. Kyova olaba nti nze ndi wa DP. Kati mu byobufuzi nabyo mulimu ebintu ebitakyuka. Tosobola kubeera ng'oli mukuukutivu mu byobufuzi nga tolina maka. Amaka kitegeeza ekibiina. Ekyokubiri, tosobola kubeera ng'ogenda kubeera n'abantu b'owagira naye nga temuyina kabonero ke kamu, temuyina symbol y'emu, temuyina kyemugenda kukozesa. N'olwekyo ebyo byabadde birina okukolebwako, biweebwe omwanjo nga tukoze party ne political ne colour zetugenda okuwa. Nolwekyo abawagizi abagenda okubeera mu part of National Unity bagenda kuba n'akabonero kaabwe kebeesimbiddeko. Ekyo ebibiina tetubiriiko, tuli ku kisinde kya People Power ekyagala entebe y'eggwanga. Ebibiina tebirina makulu. Museveni yabifutyanka, babeeramu nga bakozi nga benoonyeza byabwe kubeera ba leader, bafune ku Museveni ssente, naye wano tewakya. Mukama waffe twatirinda dda. Eyo kyokoze kitwata amaanyi n'enkizo y'okuwangula akalulu 2026. Ko kaffe kyokoze kyekyo, abajja mujja olugi lugule. Ekyokukola ekibiina ekya NUP tetuganye, naye kijja kutubuzaabuzaamu abamu, naye twandibadde tusooka netutambulira awo ku People Power, netumala okukwata entebe yaffe, oluvannyuma ne tulyoka tutandikawo ekyaffe kiri kyennyininyini, naye nga tumaze kukwata entebe yaffe eri. Kibiina Bobi Wine kyakoze kituyambye nnyo nga ffe aba People Power. Abantu bangi abadde baagala okweyambisa amasannyalaze gaffe naye nga si ba kibiina kyaffe, abalala ba Movement, abalala ba FDC, abalala ba DP, naye kati yessaawa tufunye ekibiina, tugenda genda mu kakuŋŋunta. Atali wa kibiina kyaffe naye tujja kumulaba.